Ekibira kino Kinamwasa Forest ekisangibwa mu disitulikiti y'Emityana kyanamidde ku bugazi bwa yiika 2,298 ng'eno buli lunaku abakolayo bakera kulindigula miti. Ngera ekibira ekiteeketeeka obulungi oludda olumu nga bwe basala ate buye emiti emito gye bakasimba gitandise okukwata. Ekibira ky'e Namwasa kye kimu ku bibira ebyasimbibwa kampani ya New Forest Company yaweebwa olukusa okuviira ekitongole ki National Forest Authority okukuuma ebibira bya gavumenti okuli ekyeruwunga ko ne Namwasa. Olw'emiganyulo emingi egiva mu bibira bino, disitulikiti 2 zibyenyumiririzaamu. Nga disitulikiti tufuna omusolo ku buli mmotoka evudde mu kibira nga bajjamu emiti nga batwala ku power plant yaabwe eri Emityana. Tutuuse ku kifo basalira embaawo ku kyalo neetuulidde ekisangibwa mu ggombolola y'e Kalwana mu disitulikiti y'e Kassanda wano emmotoka ezisomba emiti egitemeddwa mu buwanvu obufaanagana ziyisinganya buyisinganya. Matthew Mafumu akulira ekifo kino atubudde nti okusinga emiti gino bagikulamu embaawo nga kugasi n'obudala okutuula ebyatika buyite pallets. You've got the local market which we service. That is mainly the Coca-Cola beverages. We also do supplies again to the beer companies. We also do supply of pallets to those guys who are into packaging. Okwewala okwegatta ku basaanyawo obutonde bw'ensi ebyuma bye bakozesa okusala emiti nga kugasi n'okubajjula embaawo byasooka kwekkaanyizibwa ab'ekitongole kinnema nga kugasi ne Uganda National Bureau of Standards oba UNBS okakasa nga bituukana n'omutindo gw'ensi yonna. Embaawo ne pallets ebiva wano bitundibwa mu mawanga agatwetoolodde gamba nga Kenya, Rwanda, Congo ko ne Tanzania so nga ate munda mu ggwanga bitundibwa eri kampuni ezikola ku by'okuzimba. In our system we also have some offcuts or maybe some byproducts which we also produce, like the slabs, they call them makoko. Those are also taken by the local market. Then we also have sawdust, which is also taken by UBL, which they use to fire their boiler. Ng'oggyeko bino, New Forest Company ekola emiti gy'amasannyalaze ko n'egy'amasimu naddala okuva mu kibira ky'Emityana gyo nagyo gitundibwa mu mawanga agatwetoolodde. Era tuli open okugula emiti ku buli muntu yenna, emiti kasajja nga gituuse ate nga gisobola okutuuka mu mutindo gwe twagala. Omuti ogwa 9 mita guli wakati w'8,000 ku 12,000. Atubudde nti buli lunaku bafuluma emiti egiri wakati w'2,000 ku 5,500 kyokka ng'okusinza ku Ssekajja mu Uganda akatale kajjo kakyali katono. Waliwo okugatta ekitongole kyali kivunaanyizibwa ku masannyalaze kya REA bakitwala mu minisitule kyatwalamu akaseera emirimu okubeera nga giteekeddwateekeddwa bulungi kyalinga ekibaya kitereera ate nowaba nga twalinawo mutawaana gwa eggwanga lyali likyava mu biwundu bya COVID. Tukitegedde nti kitwala wakati w'emyezi 4 ku myezi 6 okufumba omuti ogugenda okutundibwa nga guno gutundibwa okutandikira ku $100 buli gumu era nga gisobola okuwangala okumala emyaka 20. Omwaka oguwedde ekisawo ky'okulima emiti egivaamu ensimbi kyagwamu Nabe omukulembeze w'eggwanga bwe yawa ekiragiro ekigenda okusala emiti mu bibira byonna nga mu kiragiro kino Pulezidenti yagamba nti kampuni ezisala emiti za kukola singa ziraga obukakafu nti zirina emiti egimala okusala so si kusaanyawo gye zirina. Wellington Cherinda akulira New Forest Company mu Uganda yonna agambye nti wadde ekiragiro kyali kirungi nnyo naddala okutangira okwonoona obutonde bw'ensi abaweebwa obuyinza okukissa mu nkola tebategeera bulungi Pulezidenti kye yali ategeeza. We've been working with the government to lift and reconsider the ban, especially on commercial forestry companies that are running their own plantations, that are harvesting their own timber, and that are processing their own timber and selling their own timber, and also that are replanting. We've made some progress, but it's not yet significant enough. Okusomooza okusinga kwava ku nzivunulo eya value addition oba okugatta omutindo ku mbaawo ekyakitunuulidde ennyo ekyokutondawo emirimu. Such things like timber, sawn timber, was classified as non-value added. But we are saying we've processed. In most cases, we've actually kiln dried it. It should be classified as value added.
Mu kaseera kano okusala emiti egy'okutunda kitunuuliddwa ng'emmanduso eyinza okuyamba okutondawo emirimu mu ggwanga lyonna ko n'okuleetawo enkulaakulana kyokka bizinensi eno ezze ekosebwa amasannyalaze agavaavaako ekitera n'okukosa ebimu ebikozesebwa.